mulongo lwa zakanga bulijjo. Abantu abasoba mu 15,000 okwetoloola ensi yonna bafa buli lunaku. Abo be bantu nga 2,200 buli ssaawa, 10,000 buli ddakiika, era be bantu 2 buli katikitiki. Ekitegeeza okuva bw'otandise okulaba vidiyo eno, abantu abasoba mu 20 balusuuliddemu akaba, ng'abamu ku bano bambi bakubiddwa ebyuma, abalala bagwiriddwa ebizimbe, endwadde ez'enjawulo, ate mulimu n'abatemuddwa obutemulwa. Okufa ky'ekintu kye tufaanaganya n'abantu abasoba mu 7,000 abali mu nsi ate nga tetukirinaako magezi, era buli kitonde kya kunoza ku mukulu sekiriba kya ttaka. Omwami oyo tafa ku kabira yo, dini yo, political affiliation yo, famire gy'ovaamu yadde obugagga bwo, era teri kintu kisobola kumusimattuka. Naye ate ekyewuunyisa nga wadde kino tukimanyi bulungi, ebiseera ebisinga twerabira olwo ne twefuula bakabejja gy'oli nti ensi eno tunaagikungula. Bameka kummwe nga wali otuddekaawo n'osirika n'ofumiitiriza nga weebuuza akaseera k'okufaako bwe kanaaba? Baani abali baawo biki ebinaakwogerwako oba okujjukirwako? Obulamu tubwagala nnyo okuzaama, era abasinga ku ffe buli we tulowooza ku kaseera kaffaako oluvannyuma, olutiko lutumera ne twejjusa n'ekyatuzaaza. Kubanga tutya obulumi bw'akaseera ako, tutya okuleka ezzadde n'abantu baffe emabega, ate era tweraliikirira ne gye tulaga kuba teri amanyiiyo. Labayo, emyaka nga 12 mu maaso mbakakasa tewalibaawo muntu yenna aliwo kati, era ensi ejja kubaamu bantu bapya bokka. Ate era mu myaka 12 emirala nabo baliba bafuuse bagenzi nga waliwo mugigi mupya. Kwegamba we butyo obulamu we butambula. Kati bw'otandika okulabira ebintu mweno perspective, otegeera obulamu bw'ensi eno gye buli obumpi ennyo, era okimanya nti olugendo luno olwa bbaasi dduniya olulimu ne banno, era otandika okwewuunya engeri abantu gye beeyisaamu eri bannaabwe. Kwegamba weebuuza lwaki tweyisa bubi? Lwaki tubeera mu kunenengana buli kaseera? Lwaki abazadde abamu bayisa bubi abaana baabwe? Lwaki abaagalana Eva baba mu kuyumba? Lwaki ab'enganda bakyawaganira nga tebakyenyiga olw'obuntu obutonotono obwabatuukako edda? Lwaki ab'emikwano bageyingana? Lwaki ebyenfuna, ebyobufuzi, amadiini n'amawanga bitumaliramu ddala? Mu bufunze balya mmere tufa kin'ensi eno. Nze ndowooza kubanga abasinga ku ffe tetunnamanya papasi ya bulamu bwaffe, ate era twerabira nti olunaku lulikya ne tuva mu bulamu bw'ensi eno. Olwa egocentric bias nga we nagiba nnyonnyola mu vidiyo ya Dunning-Kruger effect, obwongo bwaffe tebusobola kuprocessinga fact nti olunaku lumu buliggwaawo. Kwegamba kiringa kugezaako kunnyonnyola maguja theories oba calculations enzibu, nga zi dx ne zi dy za integration ne differentiation, awo oba omala ga mu bulago kuba teziyinza kubitegeera. Naye okutegeera papasi y'obulamu bwaffe, tulina okusooka okunnyonnyoka elements zaabwe ssatu. Wabula nga bulijjo mbajjukiza okulayikinga n'okunfollowinga okusobola okwongera kyanina amaanyi. Elementi esooka eyitibwa cause and effect. Kambabuulire, buli kintu ky'okola oba ky'oyogera kirina ripple impact nnene ku bulamu bwo oba ku bw'abantu abalala abakwetoolodde. Okugeza singa lumu oyomba ne mukyala wo, mukwano gwo oba muganda wo, ebigambo ebyo bimuwanyisiganya bisigala mu subconscious mind zammwe, era biba impactinga akaseera konna nga temumanyi. Kino kye bayita cause determination, era tetujja kigenda wala kuba ye vidiyo gye nzirako bakolera wiiki ejja. Naye point eri wano eri nti tulina okwegendereza ennyo ebigambo byaffe, era bw'oba n'omuntu gw'agasse naye waya, kiba kirungi nnyo okumwetondera nga tebunnayita okuzza embeera mu nteeko. Sikugambye weekubagiza olw'ensobi z'ebyayita byo, naye just nkusaba obe mwegendereza ku bintu by'oddamu okukola mu maaso awo. Elementi ey'okubiri eyitibwa impermanence. Labayo, buli kintu ekiri mu nsi eno kya kaseera buseera, okugeza obulamu bwaffe, amaanyi, ssente, ebyobugagga. In fact ne vidiyo zange muraka zijja kutuuka akaseera nga tewali azimanyi yadde. Naye ate munnange kino kirungi era tekirina bbeera liikiriza. Kubanga olukimanya nti buli kimu kyakuggwaawo, otandika obuteerumya n'okunyumirwa buli kaseera k'obulamu bwo. Ate nno munnange tewetaaga ssente nnyingi, era tolina kulinda lunaku lukulu okwesanyusaamu. Nkakasa ojjukira ate omisinga ebiseera ebyo
bye wasekanga n'amaziga ne gajja, oba akaseera ako kwe watulanga wekka n'otunuulira enjuba ng'egwa, n'orejuvenating obulamu bwo nga totaddeemu nnusu yadde. Amazima ffenna twetaaga essanyu mu bulamu, ate tuyina ddifu na kati kuba tomanya kiddako nkya. Element esembayo ya attachment and suffering. Bulijjo okoma okwagala omuntu oba ekintu kyonna, oba osayininza endagaano nti lumojja gakaaba. Kubanga wenna bagambye, buli kimu mu nsi eno kya kaseera buseera era kyakuggwaawo. Kye ntegeeza, omuntu w'oyo gw'oyagala ennyo ajja kugendako mu buli ngeri. Oba essaawa ne smartphone yeye yebbeeyi bayinza okugikubbako oba okwonooneka. In fact, nawe kennyini ojja genda. Kye ntegeeza, ffenna na buli muntu gwe tumanyi ajja kufa. Nkimanyi kizibu kya kugumira, era abasinga kuffe kitweraliikiriza wabula ge mazima. Naye okufa tekwandibatiisizza nnyo bwe kutyo, kuba we kutali n'obulamu tebwandibadde na makulu, era twandibadde babi nnyo. Naye gye tukoma okumanya nti eriyo okufa gye tukoma okusaba n'okwenenya ebibi byaffe, era gye tukoma okweyisa obulungi okukyalira ku b'enganda, mpozzi n'okutegekera ezzadde nga we twetegekera amagenda gaffe. Guno mugigi gwaffe era ffenna tuli ku ttiimu emu. Kale no kyandibadde kirungi nnyo okukolaganira ewamu nga tuyita mu lugendo luno olw'obulamu. Kale no omulundi omulala nga tonnavuma wa boodo oyo ayingidde obubi ekkubo, nga tonnagobya munno ku mulimu, nga tonnabba tonnaloga na kutta mukazi oba musajja oyo, njagala ojjukire bulungi nti omuntu gw'oyagala okukola ebyo byonna ttiimu mmemba wo, era bw'omukuba endobo temuyinza kuwangula. Kye ntegeeza, share the love ne famire yo na buli muntu gw'osisinkanye. Naye ekisinga obukulu kwe kunyumirwa obulamu to the fullest, kuba akaseera kano ke tulina kokka. Ku nsonga eno yennyini mbasaba munoonyeeko ku video ya Mujuni ku YouTube channel yange. Mulongo Razak, Murak Edutainment Channel, Mukama abankuumire.